ekikulu ekiriwo kati omwana mulwadde. Mwana mulwadde ateetaaga obujjanjabi. Mwana mulwadde muyinyo ali mu mbeera kiki ekimulimu? Sijja kugamba nti muyinyo naye nga bw'omanyi abaana. Asobola okulwala ekiro emisana n'asiiba ng'azanyamuko katono kasitabungira n'addamu n'alwala. So kiba kyetaaga omutwala mu ddwaliro omufunira ku treatment. Omwana mulabiridde ebbanga lyonna era naliwo nga sinavaayo kujja mawulire. Naliyo. Era Oma ndowooza ebyange n'oma ye kituufu akimanyi. Nga sinaba musitula mutwala wa Haji, nze nali njagala tusooke twogere n'oma. Kuba era nkisobola. Kuba era n'okugenda wa Haji Haji yali tamanyi okutandika okunoonya Haji. Era namunoonya namba yine njifuna kuba nayo nali sigiina. So nze kye njagala Maama aveeyo ampa obuyambi bw'omwana. Kino ekintu ffenna tuli bazadde nze naye. Bw'atavaayo awo kyekyo kye nagamba luli nti nja kukyongerayo. Kitegeera. Sina nsonga. Tewali laavu. Banange tewali laavu. Buli kimu tekiriiwo. Oma sirina kye mwetaaza. Kye njagala kimu alabirire mwana we. Nze ndi bulungi ng'omuntu naye omasidda nga mmuwuliza naye ng'ekikulu ekiriwo kati omwana mulwadde. Omwana mulwadde ateetaaga obujjanjabi. Omwana mulwadde muyinyo ali mu mbeera kiki ekimulimu? Sijja kugamba nti muyinyo naye nga bw'omanyi abaana. Asobola okulwala ekiro emisana n'asiiba ng'azanyamuko katono kasitabungira n'addamu n'alwala. So kiba kyetaaga omutwala mu ddwaliro omufunira ku treatment. Oma ye ng'oma kozi naye nagezaako omusindikira message ku WhatsApp kazi talabaka ekifaananyi kyange yamubulookinga. Aveeyo agambe nti kale omwana si wange. Simanyi nsonga ki ekimukuumiddeyo. Aveeyo agambe nti munange oyo omuwala simumanyi yanneesibako. Agambe nti omwana si wuwe. Nakyo kitegeerekeka. Class tematalinga. Kuba ne gye twali bo tebaaliyo. Kitegeera. Bwe kiba nga bwekyo kale fine nnyinza okuba nga siri class ye naye ono omwana musaayi gwe. Alabirire mwana we nze nange siina kye njagala kuva mu ye. Oma sijja kugamba nti wamputu naye okuva biri byonna ebyabaawo kuba omuntu yenna obuvunaanyizibwa ogamba nti naye lwaki kibadde bwe kiti tekibangawo kankubire ku muntu ono mubuuze lwaki kiri bwe kityo naye teyatawa naye adde okuba essimu. Kitegeera. So nze kye njagala, njagala ssente, njagala buyambi bwa mwana, omwana agenda ajjanjabwe. Essaawa eno omwana mulwadde yeetaaga obujjanjabi. Kitegeera. So nze kye nandisinze okuteekako essira ye kulabirira mwana we. Ate ng'oggyeko ekyokulabirira omwana mulwadde yeetaaga obujjanjabi. Kye nali ntegeeza mu nsonga eyo, kozi nze nalowooza nti ajja kunkubira twogere nga maama ne taata abazaala omwana naye teyakikola. So nze kye nandyetaaza ekyo kye nali ntegeeza nti at least aveeyo kuba nze nali nsuubira obyongera era nsobola okikola. Naye aveeyo twogere. Sirina kye njagala nti njagala kakadde kuva mu ye nno. Omuntu yenna ky'osobola ky'owa omuntu. Tekibeera kya pisito. Kitegeera nze kyokka kye njagala. Haji sidangamu mukubira simu. Okuva lwe nayogerako naye, teyaddamu kukwata simu zange ne meseji okuva lwe namugamba ensonga zange. Yaziwuya naye teyanziramu. Ya, kituufu ndi mwana wa mwavu, sijja kweteeka gye sigwa. Ndi mwana wa mwavu ye mwana wa mugagga. Naye kye njagala ye ng'omwana w'omugagga, aveeyo alabirire zadde lye. Kuba nze ndi mwana wa mwavu, nange ntaddemu akange kaweddewo. Bo bayina ssente nze sirina. Ajja alabirire mwana we kyokka. Nga sinaba musitula mutwala wa Haji, nze nali njagala tusooke twogere n'oma. Kuba era nkisobola. Kuba era n'okugenda wa Haji Haji yali tamanyi
okutandika okunoonya haji era namunoonye namba yinenjifuna kuba nayo nali sijiina so nze kyenjagala Maama aveeyo ampa obuyambi bw'omwana kino ekintu ffenna tuli bazadde nze naye bino byonna bigenda kudda ebbali naye tulina okusigala nga buli muntu aliwo akola paati ye nga bw'alina okugikola yes kyokka kyenjagala ebbanga lye nandimuwadde sijja ddyogera kuba ekiba nti n'enkya naluli nkisobola okutegeera just kyenjagala yaveeyo akole ki kyalina okukola siina kuba siina gwe nalaba nedda mukwano mwana mulwadde bulwazi no like wawe twagenda era walule yalwalamu naye jasi gwali musujja gwa bulijjo malaria yani bamuwa ku ddagala awo n'atereeramu so kati simanyi kuba n'omwana sinnamutwala mu ddwaliro lwa nsonga siina ssente omwana mulabiridde ebbanga lyonna era naliwo nga sinavaayo kujja mawulire naliyo era oma ndowooza ebyange n'oma ye ekituufu akimanyi kitegeera so kitegeeza omuntu waaviira yajje mu mawulire aba alina kyanoonya ekisingako ekyo ekyabadde ateekamu kuba nze nange sirina mulimu gwenkola si gwe gw'amaanyi ennyo oguli awo kawempe ndi kawempe wange nze kennyini nedda seba wanje nkola neeyiya ng'omukyala kuba nkola kenfuna keeko kentoolako n'empala ndiroodi keeko kentoolako n'endabirira omwana isaawo eno waatali taata w'omwana kitegeera yes talina kubanga ne gweyalinga gweyandaga tebakwatagana bulungi kitegeera so kakitwale nti talina gweyandaga poliisi nja kugendayo naye yennyini asooka aveeyo bwatavaayo awo kyekyo kye nagamba luli nti nja kukyongerayo kitegeera sina nsonga tewali laavu banange tewali laavu tewali laavu naye nze kyenjagala kimu omalabirire mwana we kyekyo kyokka nedda ssebo tekisoboka nedda mukwano tekiriiwo era tekindi na mu birowoozo buli kimu tekiriiwo Oma sirina kye mwetaaza kyenjagala kimu alabirire mwana we